Eno y'endagaano yange gye mpangikidde omulungi wange. Endagaano yange eno giwandiise ku ssaawa 8:05. Ebiro biyita, ennaku ziyita, naye olwaleero nga nkyakukubako ebirozo. Eno munnange y'endagaano yange gy'oli. Munywanyi wange, maaso wange, matu wange, mumwa wange, beppo ne mutima wange, nga bakwewadde nga tebeekeddemu wadde. Nze omunno simanyi nsonga nkulu lwaki bakwesize bwe bati, kubanga nze ng'omu nkimanyi bulungi nti bantu balamu bitooke bisalire ebiteekwekwamu. Simanyi muwendo gwa nguzi gw'obawadde, kubanga nze nga omuwangaaze nabo mbeemanyidde bulungi nti ebyokumala geesiga ebyo ttayo. Naye olw'okusalawo kwabwe, nange kankwesige nga nkugamba nti nkusaba obeere olubugujjo olunaapimanga ebbugumu lyange, naddala mu kaseera kaffe kali ng'emitima gyenyumiza mu kasirise. Munnange nno obeera akalenganzira akalindaganga gye ndaga, naddala nga mbulidde mu nnyanga y'ebirowoozo. Ku ggwe nafuuka kikonyogo, anti bakikasuka kulaalira, nze nalaalirawo mu mutima gwo. Nze munnoowo nkwagala, ate nno era nkwegomba, bannange nkwekola, era ndayira n'akamwa kange nti ndibeera mapeesa g'essaati yo olubeerera. Munnange nno nsiba, oleme kutambula busa, ate era munnange onyume. Ekyo kye kiragaano kyange